Era tewabula maziga tewabula oba chi simanyi. No, tewoteri kibulawo kati ogamba buvuyo gwoze wano gwolesa obuvu era gwokayana. Kati oli ku Sharon omulimba biki? Sharon bali mukulimba. Bali mukufera. Nenda kakati gweyogera buli kyoyagala nesooka okukolera ekintu eki ng'oli oli registered ku mobile money. Ndi registered. Ndi registered. Anti kyoba omanya oli registered naye era okimanyi kyagenda okukola. Kiki? Era oli registered ku mobile money kiba kitegeeza mobile money erina kyegenda okureceivinga ate ng'omanyi kyekitegeeza. Abula banaye Sharon. Lindako omuteerako. Gano ge mannya g'amatuufu. Soko omulago obazimala. Uncut. Bwajja mushi. Soko kakane. Nsaba tukakane oleme kuga don't speak over your voice. Naye Jamushidi omanyi obusungu bw'empulira. Akira bukuvaawa. Oli wano tokimanyi ky'omwana wa mukazi wo yabula. Toyina ky'omanyi oli awo. Wamwonoonera obufumbo n'atuuka n'okufiirwa bbaawe. N'atuuka okufiirwa ate kirabika ne mu lukoomo walimu. Olwaki? Olw'okutta omusajja. Eyogero birinako obukakafu or you just uttering out words? Mbinako obukakafu. Gwe. Kulumbe wajja. Oli mulwadde wa mutwe. Oli mu mizingiriiti gino egitatugase gitatuyamba. Oli oli mukwana. Oyendegeza guno oyagala guli. Olina buzibu ki naye? Gwe Jamushidi nkuyinako obusungu bungi. Muganda wange ali eyo simanyi oba nsi yamusuulawa simanyi oba alya simanyi oba talya ebbanga lyemmaze wano. Muganda wange okuva lwe yatuleka wano taddanga. Kulumbe nzi kyenkole yoki? Okimanyi bulungi nti nina ekyamanaanire magi. Nalize kulumbe abantu baliyogedde ki? Nti si wuuyo biki? Obadde ki? Oyogera by'omanyi. I'm telling you. Munno wamwonoonera essanyu lye lyonna. Mwonoonera essanyu kati omwana nze namubuza. Omwana nze namubuza. Ate nze yamubuza. Olaba nakeera ku makya. Sharon nga mpita mu kisenge kye. Bwe yampita mu kisenge kye nga mbeera eyo nagenda osimuka ssaawa 3 ez'ekiro. Noonya omwana simulaba. Mbuuza bino ebikazi ebikulu ebyazaalazaaladde abaana baweddeyo ne munda. Mbibuuza omwana tebimufaako. Kwegamba nzaali wano ndi mu kutoba lwange lwa mwana. Byo bitudde awo oli mu biwembejja. Owembejjamu ki ebikazi ebikadde? Omwana yali ludda. Omwana yali muno mu maka. Gwe wali ludda. Nange nalimu. Naye nkugambye nagenda okuwawa mu kasaawa zaali 3. Kati oli mukumpi ninga wano omwana yabula gwe yabulako. Kitegeeza nawe walibanga oli mu vulugu oyo. Laba nno byonyumye. Oyinza okubanga nawe wali mu vulugu. Nawe wali mu vulugu. Otegedde? Nonyako nkunnyonnyole kugenda maaso kuba tekimanyi. Jamushidi. Nali wano ne mpulira ne anti ayogera obugambo obusembayo baba bamukwate. Linda. Kiki kyogambye? Nti nali wano nga mpulira anti ayogera obugambo obusembayo ng'agamba ebivubuka nti oba bamukwate. Okukwatana? Nali wano ne mpulira akagamba akasembayo nti oba bamulepinga bamulepinge. Ng'akagambo okawulira kwani? Ku anti Nisha. Ngani gwe bagamba okurepinga? Ate nze mmanyi. Ne gwamala gwogera gwamanyi kitegeeza okurepinga omuntu. Jamushidi totabukira. Nina okwogera kuba bwetyo bwe naki. Tomala kwogera bwogezi bintu by'otamanyi. Okimanyi oli mwana muto. Okimanyi omwana wa Nisha muto gwe. Gwe simanyi barepinga obalaata bubalaase. Ebintu ebimu tobisaagiramu nakugambye. Nze bwetyo bwe era bwe nawulira nti era bagenda mukwata. Naye Tinako ne kituukirira. Ate nze mmanyi simanyi kuba we nakoma okuwulira. Gwe Melissa gwe tuyogera nga kigambo nga tomanyi gwe buzito bwakyo. Tomalanga googera kintu gwe. Kaakati n'oba okyali wano nva ku poliisi.
nva ku poliisi ku reporting ogwo musango. Kati ku poliisi ogende gye. Kiki ekikutawaanya? Omwana yabula kati ne poliisi erina otukwasizaako omwana n'alabika. Okimanyi go opapa bupapi. Kitogendanga ku poliisi nga tolina complete evidence. Obadde nayo? Nze obukakafu mbuyina. Kati linda ko bugenze ku poliisi nawe weeropye. Nti neeropye eki. Nsanze wano gundi alina ebizigiro bw'ati bw'obadde omutuga. Nakyo kyogeddeyo. Ono Sharon. Yamanyi n'ebizigiro bye. Nti gwe omutuze n'omukuba. Yeekubye make-up wenze sinnamukwatako. Ndi musiru nnyo saawula make-up ku bizigiro. Bwe bakuwunza oli awo oli mu kacupa ka Cutex. Ogambe poliisi ejja oli serious. Ejja. Nze nakooye mpulira nkooye. Poliisi ejja. Ejja. Wera ejja wano. Iye. Wano. Naye si leero. Olaba Jamshid. Abasirikale baŋŋambye. Osi yagenze eri mu nkuŋŋaana za Bobi Wine. Era amagye gonna gali eyo. Bakumye Bobi Wine ndowooza alina information gy'ayisaawo. Naye obwenkya we bunaatuukira oba we bunaakyera nga bayingiddewo wano. Era mwebaze nnyo Bobi Wine okubeera ng'alina olukuŋŋaana. Mwe babadde babatwala. Kakati deposit gwe nkoze ku ssimu yo wakukola ki? Era nga nkusaba ofune obudde onoonyeeko nkunnyonnyole kiki ekiri ku ground. Bwe kikulema nja kumanya ekika kyammwe kirina eki. Nze tolina kyojja kunkakasa Jamshid. Tolina kyojja kunnimba. Era kati wondabira wano ngenda kukyusa lugoye. Nziremu ntawuka olw'omwana. Naye kennaamuzuula. Kennaazuula Ronita. Buli eyali mu lugoye. Ajja kigwako. Kana oba kakyali kava gini kikava kabeera n'omuliro omungi guli kabumbujja bubumbuza tekawuliriza n'engalo kuba okunkwata kankutte naye akaana kato tekayinza kunsinga magezi kayereega konna kapanduka kalinga enswa y'okumwezi kati bwe nkagamba nti omwana nze mulina kagenda kukola ki omwana kikagambe kikategeeze kwe kikulu tekasirika nejja kagira oti bigende akamamaki n'ekirala abantu bano bulijjo bamanyi nisaki ekyobalira Jamshid kubanga okitegedde nti ddala Maggie ye maama w'abaana. Yogera bulala. Badde oyagala njogera ki? Kati omuntu bw'akuyita n'ogamba wangi ovaako ki okusinga omuntu akuyise oŋŋamba ki? Gwe Eva oba mutabufu. Kati munnange kye mbadde nkugamba. Mbadde nsaba biki eri bye walabye wonna eno kumakya. Ebigamba baaba ebya Jamshid nti yabaddewo. Nalwaki simugamba? Kaakati Sharon njagala okitegeere kino kye ngenda okugamba. Nze nakyuse ndi mulala mukko. Melissa gw'obadde omanyi. Leero Melissa aliwo si ye Melissa gw'obadde omanyi. Mpozi nga maze kulaba Ronita. Ronita gw'oyagala? Gwe njagala. Kati bwe nkugamba Ronita gyali nga nawe baba tomugamba. Kati kankubuuzeemu. Bwe nkugamba waali oba togenda gemba baaba? Eki? Kugambye bwe nkugamba Ronita gyali baaba togenda mugamba? Eggwe oyogerera ddala ng'omuyaayo olaga nti onnimba. Ireekaana nga bw'obadde oleekaana. Sigenda mugamba. Ndowooza okitegedde nti sisobola mugamba.
ngenda kutwalayo. Omanyiyo Ronita gyali? Manyiyo ngenda kutwalayo. Naye olaba Sharon empisa embize mwino. Bulijjo mumanyi omwana oyo gyali naye nga musirise ndi mu kubonaabona nnoonya mwana kumbe mwe mumanyi gyali. Baani nkugambye nze mmanyi ate gw'otaddemu bangi nze naani? Mwenna kuba muganda wo toyinza kuba ng'okimanyi nga muganda wo takimanyi. Sita naawe okitegeera. Ngenda kutwalayo naye baaba tomugamba by'olaba era bimmire. Sisobola mugamba era mbimize kati kyembuuza tawamulabye sinaba gw'ogendagendayo omulabe nze mugambye gyali mulamu wali bulungi talina buzibu. Ebyo badde olowooza nti twamuwamba nti neera mbu twamukola tutya mbu neera mbu twamutta gyali mulamu. Waliyo omusajja oyo yamulonda n'abeera naye eyo gyali naye talina buzibu. Kati tugendayo ddi kuba njagala mulaba. Tugendagendayo kati kubanga mpulira ndi mu mmundu nsobola okutwala naye nze nsigala bweru siyingira. Nze kasitondaga nti omulyango oguyingira ewa Ronita bweru ate kati bw'oba oyingira kukola ki? Naye nsuubiza nange ebyange. Kusuubiza tugende nno kyayi muleke tugende oba zituke. Kati nze nfiire mu kkubo ennyonta ani agenda okutwala? Nze nsituse. Kanegayirire Sharon. Action. Ronita, naye kasanyusa okulaba. Naye Ronita. Ronita wali wabulirawo mwana gwe. Naye omanye ebbanga gwe lyenkunoonyereza. Olaba mama oba ntandikire Mbuulira. simanyi ngenza tandikira nga nkugamba kubanga yaliwo eggulo ndowooza ssaawa nga 10 maani gwe tubeera naye waka nga mpita yalina eshaloni w'omuganda we kati we yampita neefuluma bulungi mu nnyumba n'ennyambala endala. Nali ntuuka wali eri olaba ewaka nga woolaba we ng'ogendawo ti okwambuka okudda ku kkubo. Nali ntuuka awo abasajja gye bava ne bankwata wangi ne bankuba kalifu. Naye Ronita nagamba lwaki tewajja n'oŋŋamba nti bannaye bantumyeko wano omuntu n'ategeera gy'olaze. Ate nze waŋŋambako gy'oli nze nali mu kisenge nga neebasa ne bampita saakulabamu ku buliri saakulabako nali simanyi gy'oli. Kati abo abakwata wabalaba? Omusajja eyankwata eno n'ateekako akatambaala ye ekituufu saamula naye nalaba sikaali nga yaliko kubankwata. Naye ate n'asikaali yabula. We wabula n'asikaali n'abula. Kati kijja kitya okubanga asikaali naye yalimu mu lukonokono? Ate nga bwe mbadde ndala olutandikirako atubuulira abalala abaali kibaali banjagaza. Kati olwamala Kati bwe bantwala ebyaddako awo essaawa naye eri gye bantereka waliyo abasajja babiri naye nga kalifomu wansi gwako banyongeraku buli wansi gwako banyongeraku buli waggwako ng'ateerako nki omulala. kati naye lumu nalaba mami w'ewaka
Anita, walaba ono mami wa muganda wa Sharon? Iye naye simanyi oba nali mpunze oba nali ki naye nga nze kyenkakasa yali yenje. Naye Mukama yannyambirawo kuba nayita ku wuzi wewati. Kakati byaba abasajja tebakwata. Lonita nno twalizeeyo mu ddwaliro ne bakebera ebisajja biyinza okuba nga byakwata. Kati n'olunaku ndowooza nze nalisaddaaka n'olunaku olwo lwe baali bagenda okumusaddaaka omwami si ye yannyamba n'antaasa Mikyumu. naye nali mpulira naye nga simanyi. Naye omwami nange simumanyi era ye yantaasizza nagenda okuddamu ozuuka nga ndi mu ddwaliro. Ng'oliyo n'ani? Waliwo omukyala gwe yandeetera agamba ngesenga. Naye ebyo omwami wamulabako? Omwami ye sinnamulabako. Leka tulabe n'amagulu ago tulabe oba tugazaamu mu ffoomu. Bannange kyagala okutta omwana wa muganda wange. Kati ye waawa kuluma we mbanyiga. Muneeno weebatingukirira nawe nyiga Anti twagala tukole ebyamangu wano tuveewo. ate okola ebyamangu ng'ogwo nyiga nnyo byennuma. Kale solo Nyiga mpola mpola. bwenti wabula bannaaye abantu tebayambika. Twakiyamba ne tubeerako mu nnyumba yaakyo kiri mu twefuulira. Iwa Waneeno wano. kale kantandikire eno mu bugere kuba kirabika kati kansike nga bwe ndeeta eno bwenti. Naye anti mpola mpola. Sorry, ogenda kuwona. Bwe tolaba nga amagulu gasanyaladde wenno nnyogoga. Ndifunyeyo nga n'ekigulu awo nga kyokya. Omusaayi guno ne gutandika okutambula Ne muno mpola. anti. Ewa Ne muno waneeno. nze bino nali nabikoowa n'obbiddamu. Nze nakunyiga ng'okyali muto nakati era nkyakunyiga. Naye mawa muto olinga nekkaanya kati. Omukazi atuleetedde ekizibu. Kale leka nkunyiga. Sorry? Muneeno wentyo. Mpola mpola wentyo. Leka okugulu kute. Anti binnuma. Okugulu. Kale Kazi toyagala kutambula. kale Kino ekikazi. Leka okugulu tukuyunge. anti gira mpola mpola. Kati sooka ondage gwe woyagala nkunyige. Muneeno ng'okkirira muneeno. Anti bwe nkola naye ate ggwe olaga nti no bikulumanya ate saagala kkulumya.